Ndi wachubina chifuga emizanyo jasetendekero mugwanga pena kabenge wanabadde omusanyufu n'okuli nnyo ku muwendo gwa timu za university zinavuganya mu Liigi omwaka guno bino abyogeredde katika restaurant kwata obululu bwa timu zonna Kabenge era nyonyodde nga mwakerere bweri enetegefu ovuganya mpaka z'omwaka guno nga muno basubiramu n'okutuuka ku kikopo nga makerere tuli beetegefu okuzanya na buli omu agenda okujja naddala okusookera kwabo bali mu kibinja kyaffe ate tweyongere nayo Obal avunanyizibwa ku mpaka zino oluvannyuma lw'okukwata obululu atangazizza ku bibinja nga bwe bigenda kusamba empaka zino Uganda Matters University Bugema University University of Kisubi that's group A group B IUIU Mbale MUBS Victoria University and YMCA group C Muni Chambogo, Makerere, and Indeje. Group D, Kumi, Busitema, KIU, and UCU. Group E, Gulu, St. Lawrence, IUEA, and Nkumba. And the group of death, Group F, Mbarara University, Kampala University, Bishop Stewart, and Isbat. Sabu wandisi wa ekibiina ekifuga emizannyo gya ssettendekero mu ggwanga Patrick Sebuliba akasizza nga bannantameggwa aba Uganda Matters bagenda okuggulawo mpaka zino. Oluzannyo lwaffe olwa University Football League olw'omwaka guno lugenda kutandika ne champion Uganda Matters nga 7 omwezi gw'okusatu omwaka guno era akakiiko akategesi kajja kukola fixture naye nga tutandika nga 7 gw'okusatu akakiiko akategesi mpaka zino kategezezza nga bwe kasaza amagezi okulaba nga kakendeeza ku misango gyekuusa ku basambi abadde n'amasomo ga certificate mu ssettendekero abavuganya mu mpaka zezimu ba students abamu bwe tulaba nti courses ze bakola zeetaaga okuba nga bazikonsentratingako nga certificate courses tetujja kubakkiriza kuzanya Sizoni eno. James Manja, Data TV, Amasukuru.